Akabuga kana akagombe division kagazi nnyo naye ng'olwalira makanda tusinze kugasimba mutima gwake Matugga. Okutuuka mu division yeno okwata oluguudo mu Wasanjala oluva e Kampala okudda eggulu olwakazibwako erya Bombo Road. Bw'otuuka ku nkulungo eyo olugendo essemuto mubali yannaka awo ng'otuuse Matugga mu division yeno ekyali empi y'eggombe mu munisipaali ye Nansana mu disitulikiti ye Wakiso. Gombe Nansana bw'abadde akyali ku mutendera gwa Town Council libadde eggombolola Nansana Julia Balambo yafulibwa mu munisipaalite n'eggombolola y'eggombe ne lisumusibwa ne lituuka ku ddaala lya division. Abamu ku batuuze bagamba nti ebirungi ebinaava mu kufuulibwa kw'eggombolola yaabwe division tebinnamanyikanga n'enkola ya division tebagitegeera bulungi. Omutana tegeera municipality kye municipality ekoma wa division ekoma wa ebirefa ku so kati kye tusinga okusuubira gye misomba gye batusomese nga tubinyonyoka bulungi. Yadde nga waliwo ebituukiddwako omuli okulongoosa bye bakolera ebyokwerinda tebiri bulungi ekibiwanisa emitima. Kutuufu sikirita yiye nga gyakulembera erimu obunafu bunene. Tubebuuza obunafu bubaawa oba tebabasasula musaala bwe bunafu okujja bongeremu amaanyi mu sekirita ye. Gavumenti yerina okulaba nti eteekamu amaanyi tetutakendeesa enjaga n'ebikolobolo tetujja kwekola. Baagala obuweereza okwongera okubatuukako nga batandikira kubazimbira akatale kaabwe ekizibu ky'amazzi okusayirwa amagezi n'enguudo okukolebwako emirimu gyabwe gisobole okutambula obulungi. Kati erina okukola litwala abantu bangi ab'ebiti eby'enjawulo abanene naye akatale kali ku kibo basubuzi balemu okujja okutugulako olw'ensonga nti balina we bayita enkuba bw'etonya tokiyitirira. Amazzi wano Matugga mu biseera ebyakuba katonda we weekali naye ate omusaala bwe gwaka nga gatandika okukola kigatandika okukola. Omukanso emisolo bagereka emingi ne batasooka kubalirira mu birala bibeetaaga kuliko okubaleetera bbanka okusevinga ku nsimbi zaabwe ze bakola ebyobulamu okwongerwamu amaanyi n'okulaba ng'abavubuka bafunira ebyokukola. Ye Town Clerk Suleiman Musoke agamba nti waliwo essuubi eri ebyo abatuuze byebaagala okubatuusibwako okusibwa mu nkola kyokka n'abasaba okugumira enkyukakyuka. Olwaleero tufunye munisipaali ekyokusaasira ekijja kisookerako nti amateeka agafuga ekibuga si ge gafuga ekyalo era enneeyisa y'ekibuga si eyaki si ey'ekyalo. Tusuubira okuba nti mu mbeera eyo nga tugenda okukyusa enkola ne ssente okuva mu gavumenti zigenda kukolaki kweyongera.